mwebale nyo kubanga mtu goberera kansubire muli bulungi amanya nze waso Emmanuel bera okubanga kutusako biweta ko kubanga omanya tukwale Rose Construction kubanga bakola kusonga zo kuzimbo jja kuno nya ka Rose mpola mpola kuziro musanvu munana munana yes chinana munya nsavu mwe muchenda mutano banonye ko tulabike nti osoro kubanga olizganya nabo kusonga zo kuyambi walo tawo abaluseo wakati wa Zahara Toto n'omukulu amanyikiddwa nga Anderson Luze. Anderson Luze nakola ku Record TV yagenze nakuba mwana muwala story yamuchankaranyize nnyo namugamba nga bwe yaleka abaana byabera bira yino nabalika mu kyalo balinga abera birwedda basulambise gusi yali mu kibuga alya buli sente. Anderson wazi good them. Munange ngagenda yogera ku mwana muwala Zahara ebigambo biti ebikwatagana n'ensonga z'omwana ez'abaana be nga batabafuddeko bwatabawadde nnyo budde n'ebyetaagisa. Zahara lwategedde ensonga zino kwe kutabukira Anderson Luze nga bw'okiwulira. Yakutte Anderson n'amuvumaavuma n'amwemulemula ekigambo kyonna kyonna kyomanyi. Anderson musajja atiwakanyiza kwetonda na kwetondera Zahara Toto. Anderson nkwaniriza sebo. Yo. Oli otya? Kerya nyakatya kale. Oyogera ne Emma munnange kikinga wakiguddeko ekya mwana muwala Zahara Toto wamukoze eki? Emma che. Emma Ugandan lifestyle. Mwana omukazi ya tabuso yali buladi wange. Ekifaananyi kyewalabye that is 2014 emyaka emeka emabega nga teri n'omwamu manyi. Okay. Nga ngezaako mu promotinga naye ososera ali malaya dem days. Naye namuleeta ku TV buli omu nga ngamba Anderson. Lwaki oleese yalina Charles Oimuke yali producer wange oyo yazaala mu Straka. Okay. Namugamba ono kyali wange naawe so tumuleke nemutwala ku TV before anyone 2014 before anyone even knew her. Nga aso zimanyizize naye ngoyagaliza omuntu omubeerera Anderson. Professionally nandi yagadde ekigambo kimu kyoyinza okugamba abantu bo kwa about Zahara Toto ekigambo kimu kozi yakufumibwa bingi nnyo kati professionally njagala obyoko kiranukula. Professionally I would say man it doesn't matter how big you become okujukira gye wava and the people that helped you to get where you are. Okay. It's very important, they are so kokolo lugambo ku TV in Uganda. I was the first person. It was my concept. But I don't forget my people. Being humble, she's my friend. But I wanted to promote my YouTube channel. Then ngambo mani. Kankwire ku Sabiti because Sabiti left NBS right now he's doing the Urban TV. Naye ngate ali busy ngatakwata. Then nkubira Mildred Haise. Mildred Haise was a little bit financial. What was this call? Will be disconnected. Wow. Saturday. Nebo muli de ye mukuru Anderson Luze. Bambi wakiguddeko. Bawe mudoli. Allah wakibar. Ebigambo bagambye Anderson. Sagala na bisa mukamwa. Omwana we muda Anderson yamuwadde naye I think sometimes techinyuma because Bowdy Anderson gagamba agamba nti bafute wana Zahara Toto and I don't think that was the best way to go and Zahara Toto okudda ku Anderson n'omuvuma n'omwemula n'omwemula tuka ku ekyo it was very bad at this school wandibadde mwogera nga ba blood n'omuga kino kiri mwanyi nazo nkoze bwoti n'esikirungi sikyagadde ni musoro kubanga mubako kyemukola ekyamakulu naye munnange TV present omulambo kuvuma omuga ekigambo mugana wange wagambye Anderson ebigambo nange natidde kati wono tukwata ko fono tugamba ti n'enzogeza nga nompe mula adange abana bavumu mwana yavumye Anderson ayayayayay Anderson woli wona chika ne anyway butune oina levels motuka nga ebigambo ebimo ino biesonywa nobo nyizo otia obo chitegera ya kulevo kuoli otuka nofuka Zahara Toto atali oli gwe tumanyi wa dream girls atogera ku Zahara Toto wakati ngatabanyiza kusanga yogede kigambo chiwagambia ii Anderson Zahara wanimbie muko so walubo otuka nga mutufu nebo nyiga chenka na chi
nga you don't have to abuse in such a way, you know, toina kuwemurotio, wavumio mwane, ni ngamba, chiche chidi wano, but, that is very bad, ne wankubade kare yanyize, mwanyize, olokuwa ya kubye story ya haba na vona bichi, ebe bi happening au, echane kulo, namo muku wane bulijama, onamyo, okuogera kumutu wechi gamba, echi bigwe chiruma, juzo no mwa gamba, Lydia Jasmine, ngaba wali bloko, simanya wali bloko, wali okumero utini, kati mune guba kuteko, niba kukuro kotera haba na vochi wabari keyo, muna angati wazizabu zamurilo, so, I don't think that, ebibi nebibi kule bironji. Awe mula wako mbifana ni, beba mkubana bazara tutepadebo gira ko, bambu mbu, bata la bedida. Na kusinzida ku Anderson. So, ni Anderson atugambie, niti echocho, umutu eno kujukila jiwa vaso siku damu kufuma bantu na kuwa emule emule. But it was not good, nga professional TV presenter, aine erinja akola show, erindi yu kubulisa abide, nise jirave, no takuwa nobo emula nanka nibu otyo. Okay, zewa so Emmanuel,